Mukama waffe yeebazibwa nnyo. Tubaaniriza nate ku Sons of Thunder International. Amenya Dorothy Obuhuru nga nze agenda okutwala mu kusaba kuno kw'ekiro kya leero. Twebaza Katonda olwa buli ssekinnoomu yonna agenda okutwegattako. Mukama abawe nnyo omukisa. Twebaza Katonda olw'olunaku lwa leero olupya mu maaso gaffe, ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'Ogumu omwaka 2020, nga nalwo olunaku luno tululabye. Tuli bagenyi mu lunaku luno, tetulubeerangamu, era bwe tunaalumalako tujja kuba tetuliruddamu. Haleluuya! So tuli bagenyi mu lunaku luno, tulwenyumirizeemu, tulusanyukiremu, tulabe obulungi bwa Katonda mu ggwo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyenva nnyamiriza buli yenna ali eyo etannatuuka twegatteko, ne Mukama anaakuwa nnyo omukisa. Haleluuya! Sons of Thunder International tukulirwa omuweereza oba apostle waffe Amos Lwamahoro, nga tulina baminisitaazi ab'enjawulo omuli Sister Edith, omuli Sister Martha, Sister Drolens, Sister Alice, Sister Lydia, Sister Liz ng'ali 8 years, ne Sister Nyati ng'ali 3 years. So twebaza Katonda atukoze bulungi era abadde mwesigwa, tetulina kyamuwa wabula okumusinza. Sons of Thunder again tulina programs nnyingi ez'enjawulo. Tulina lunch hours zaffe nga ziva ku Monday paka Friday, nga kubeerako abaweereza ab'enjawulo. Tozisubwa. 6:00 ogw'emisana South Africa, 7:00 ogw'e Uganda, ate 12:00 ez'olweggulo eri bannaffe oba famire yaffe ey'e China. Ne mawanga amalala tulina ab'e Dubai, tulina aba Seychelles, bonna babeera wamu naffe. So naawe tweyungeko, obulamu bwo tebugenda sigala kyekimu, ogenda kuweebwa nnyini ddala omukisa. Tulina puroguramu yaffe eya Tuesday nga y'ey'abaana, ng'omutwe gwayo gugamba Raising Children to Adore God. So naye togisubwa, twaweebwa nnyo nnyini ddala omukisa, abaweereza b'amaanyi abagiriko togisubwa. Tulina puroguramu yaffe eya Thursday nga bagiyita Ask Your Pastor oba buuza omusumba wo. Eyo nayo togisubwa, gyegatteko nnyo, ebyokuyiga biba bingi nnyo nnyini ddala. Ewedde twali mu Yokaana 5, omusajja eyasigala ku kidiba for 38 years. So twaweebwa nnyo omukisa, ejja okukubiriza nti togisubwa. Then tulina puroguramu yaffe eya Saturday ne Sunday eŋŋanzi nga bagiyita Surveying the Word of God. Omwo mwe tusomera Bible yaffe ne tutegeera Bible. Last week twali ku roles ez'Omwoyo Omutukuvu. I believe nti era wiiki eno tugenda kutandikira awo wennyini, ate tweyongereyo mu kuyiga ekitalo. Haleluuya! Twebaza Katonda olw'enkya ya leero. Mukama abadde mulungi, Mukama alwanye entalo zaffe, Mukama atusanyusizza, akoze ebinene n'eby'amaanyi. Yes, abalabe we bali ottega emisanvu gyabwe mu makubo gaffe, naye tulabye nga Mukama atulwanira, Mukama atukuumye. Tugenda ku mirimu buli lunaku, abantu tubeera mu mamotoka, abamu batambuza ebigere, naye ne waba nga tewali mu kabenje konna kamuyingiddemu, n'oba nga Mukama akkuumidde ku luguudo, ebizimbe bigwa naye ggwe ky'olimu tekigudde. Meaning Mukama alina pulaani ennungi ennyo eri obulamu bwo. Haleluuya! So tumwebaza. Enkya ya leero mpulira nga omutima gwange guyaayaana okwebaza Katonda, okumuwakipinga ng'omwebaza bwebaza. Mukama abadde mulungi, Mukama abadde mwesigwa. Ebitulumba bibaawo yensi, naye waali okutulwanirira. Haleluuya! Tujja ssinzaayo Katonda, then mu luyimba lumu, then tugendeko mu sharing yaffe, ate tugende mu kigambo kyaffe ekya leero. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Father. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Oh, we are saying thank you, Father. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Yesu tatanga tusimye. Olw'ebirungi Yesu byotuwadde. Mukwano Yesu nga tusimye. Olw'obulamu Yesu bw'otuwadde. Tata Yesu nga tusimye. Olw'obujulizi Yesu bw'oleese. Mukwano Yesu nga tusimye. Olw'abaana Yesu b'otuwadde. Mukwano Yesu nga tusimye. Olw'abazadde Yesu b'otuwadde. Oh, we are saying thank you, Jesus. Oh, we are saying thank you, Father. Oh, we are saying thank you, Jesus. Oh, we are saying thank you, Spirit. Oh, we are saying thank you, Jesus. Thank you, my Oh, we are saying thank you, Spirit. Thank you, my Oh, Yesu wafenga tusimye. Tatora makubo Yesu gotemye. Oh, Yesu wafenga tusimye. Tatora ebirungi nawe byotuwadde. Oh, we are saying thank you, Father. Thank you, my Oh, we are saying thank you, Thank Jesus. you, my Oh, we are saying thank you, Spirit. Thank you, my Oh, we are saying thank you, Jesus. Thank you, my Oh, we are saying thank you, Father. Thank you, my Oh, we are saying thank you, Jesus. Thank you, my Oh, Yesu wafenga tusimye. Olw'omukka Yesu gwe tusa. Oh, mukwano Yesu nga tusimye. Olw'omukwano Yesu gw'otuwadde. Oh, we thank you, Jesus. Tukwebaza omwoyo wa Mukama. Tumanyi oli masekati gaffe. Bw'oba olidinga omwoyo wa Mukama, naffe tunaagoberera. Tukwebaza kuba oli mulungi. Tukwebaza kuba oli wa kisa. Ekitiibwa n'amatendo tubikuddiza. Haleluya. Mpulira okusinza Katonda n'okumwebaza. Yesu abadde mulungi eri obulamu bwaffe. Haleluya. Akoze bikulu. Ayina entalo z'azaatulwanira. Naye nga tetuzimanyi oluusi ng'abaana b'abantu. Naye nga Yesu abadde mulungi nnyo. Haleluya. Abatujoyininze mwenna mwebale otujoyininga. Lynn Case we bali kubaawo. Namayanja Olivia.
omusumba wange naye mulabyeko, omusumba Sakira. Thank you so much for joining in, and thank you so much for always standing with us in prayer and support and everything. We do appreciate. Mukama akutuwere nnyo n'emiddala omukisa. Buli yenna yeegaseeko, Mukama akumpeera omukisa. Haleluya. Waliwo ekyawandiikibwa kye tugenda osooka okulaba nga kiri mu Proverbs 30 verse 19. Nze nabituuma the amazing things about God. Hallelujah. Our God is so mighty. Our God is so powerful. Our God is so amazing. Amina. Ffe bye tutamanyi ng'abaana b'abantu nga n'enviiri tuzeetisse ku mitwe naye nga tetuzimanyi. Mukama ye amanyi omuwendo gw'enviiri ezo ku mitwe gyaffe. Haleluya. Amanyi obuwanvu bw'enjala zaffe. Ffe tukanya kusala bwe zimera bwe tusala, bwe zimera bwe zisala. Naye tetumanyi buwanvu bwazo. Naye oyo Katonda eyatutonda ye amanyi obuwanvu bwazo. Haleluya. So I saw something here and I was really so touched with it. Proverbs 30:19 says, okay, let us start from 18. There are 3 things which are too wonderful for me. Yes, 4 which I do not understand. Hallelujah. Ono omuwandiisi ye bino ebintu ebisatu yabiraba nga bya muwendo nnyo nnyo gy'ali. Naye ng'ekyokuna ye takitegeera. Ekyo kimusukkulumyeko. Haleluya. Meaning ekyo ekisukkulumye ku mwana w'omuntu. Ate ye Katonda kyasinga okumanya. N'agamba mu 19, the way of an eagle in the air. Eryo ekkubo ly'empungu mu bire, tewali n'omu alimanyi. Kyova olaba omusajja yagamba nti ye ebintu bisatu ebiri so wonderful for him, obanga byo bimusukkulumyeko. Ekkubo ly'empungu mu bire tetulimanyi, naye Katonda waffe alimanyi. That is how wonderful, how amazing our God is. Kati gwe Katonda bw'oba obadde omulaba ng'omuntu omutono, just know our God is so powerful. Our God is so amazing. Tewali kintu kyonna kyonna kimulema. Wamanyidde ekkubo ly'empungu mu bire, meaning amanyi n'ebizibu byo by'oyitamu, amanyi ensonga gy'olina nga ggwe ku bulamu bwo. The way of a serpent on a rock. Ye Katonda waffe amanyi n'ekkubo ery'omusota ku lwazi. Hallelujah. Isn't God so amazing? Isn't our God so awesome? Bible egambye, the way of a ship in the midst of the sea. Eryato nga litambula mu nnyanja, nga n'omugoba waalyo oluusi tamanyi wa waakwata watuufu. Tamanyi oba agenda kutomera island, tamanyi oba agenda kutomera rock, naye ye Katonda waffe amanyi ekkubo ly'eryato mu nnyanja. And the way of a man with a virgin. N'eryo ekkubo ng'omwana ow'omuntu talimanyi, naye Katonda waffe alimanyi. That's why we have all the authority. We have all the reasons to worship our God. Oyo amanyi ekkubo ly'empungu mu bire. Oyo amanyi ekkubo ly'omusota ku lwazi. Oyo amanyi ekkubo ly'ennyanja ly'eryato mu nnyanja. Oyo amanyi ekkubo ly'omusajja ery'embeerera. Oyo ye Katonda gwe tusinza. Oyo ye Katonda atalemererwa kintu kyonna. Haleluya. Ddamu amaanyi, guma omwoyo. Omanye nti Katonda gwe wakkiriza ye yatonda eggulu n'ensi, ye ntandikwa era nkomerero, ye muyinza w'ebintu byonna. Omusumba wange Musumba Sakira atera okwogera statement eyo nti omuyinza w'ebintu byonna. Omuntu ayinza ebintu byonna aba asukkulumye nnyo, aba asukkulumye amagezi gaffe, aba asukkulumye bakabaka n'abafuzi ab'ensi eno, asukkulumye abo abasula mu zi White House. Haleluya. So nkuzaamu amaanyi nti embeera yonna ekwaŋŋanga togitya, togwamu ssuubi, teweekubagiza, kuba tulina oyo omuyinza w'ebintu byonna. Haleluya. Wamanyidde bino byonna nga ffe tetubimanyi. Kitegeeza mukulu. Bwe tugendako mu Ecclesiastes 3:19, 11:5, sorry. Ecclesiastes 11:5 egambye, as you do not know what is the way of the wind.
or how the bones grow in the womb of her who is with child. So you do not know the works of God, who makes everything. Hallelujah. Ffe tuleme kubeera ng'abasirusiru abatamanyi, naye katubeere abagezigezi. Hallelujah. Bwe tuba nga ffe tetumanyi mbuyaga gyefuuwezza, nga tetumanyi na magumba ngeri ki gye gamera mu lubuto oba gye gatondebwa mu lubuto lw'oyo asitudde omwana. Haleluya. So Bayibuli egambye bwe tutamanyi mirimu gy'oyo Katonda waffe eyakola buli kyonna. Amiina. Naye ffe tumanyi obukulu bwa Katonda ffe abaamukkiriza. So tetugenda kuba nga abatamanyi. Yes, tuyinza okuba nga tetumanyi mpewo gyezza ng'efuuwa. But we know how awesome our God is. We know how powerful he is. Hallelujah. So leka tuleme kuggwaamu maanyi, leka twezzeemu amaanyi bulijjo, kuba Katonda waffe w'amaanyi. Awo mpitiddewo buyitizi, naye nga scripture yaffe akawungeezi ka leero eri mu Psalms 107 verse 28 to 31. Ng'egamba bw'eti. Psalms 107 from 28 to 31. Then they cry out to the Lord in their trouble, and he brings them out of their distresses. He calms the storm, so that its waves are still. Then they are glad because they are quiet. So he guides them to their desired haven. Oh, that the men would give thanks to the Lord for his goodness and for his wonderful works to the children of men. Hallelujah. Mu bulamu bw'ensi eno, ffenna waliwo eryato lye tulimu. There is a ship that we are all embarked. Waliwo eryato abasinga obungi lye tulimu. Omu oyinza okubeera eyo ng'oli mu lyato lya ndwadde, omulala oli mu lyato lya bwavu, omulala oli mu lyato lya bukalu bwa mwoyo, ng'ebintu byonna tebikya makinga sense gy'oli. Haleluya. Naye nziza okuzzaamu amaanyi nti waliwo Katonda omulamu. Bano baakaabirira Katonda nga bali mu buzibu nga scripture bw'egambye, naye tulaba nga yakaminga storm eyo. Haleluya. You may be in a ship of disappointment, a ship of sickness, a ship of lack. Hallelujah. Buli omu alina eryato lye mwali. Waliwo ali eyo nga yandyagadde n'okubeerako ku mukutu guno okusabako, naye ng'ali mu lyato lya bwavu nga n'eddata tasobola mu affordinga. Hallelujah. Naye tulina Katonda omulamu nti bw'omukoowoola ayanukula. Bayibuli etugambye, and then they cried out to the Lord in their trouble. Gwe ebizibu by'osanze, are you crying out unto your God? Oba ozze mu buliri bwo n'okaaba n'okulukusa amaziga, piro yo yonna yonna nejjula amaziga. Mukama yatuwa akaseera kano nga Sons of Thunder okumukoowoola, okwanjula ensonga zaffe gy'ali. Hallelujah. Yes, there are a lot of troubles in this world. Naye tukoowodde Katonda oba tugenze tunyumiza buli omu ebizibu byaffe. Haleluya. Ensonga z'olina zinyumya eri Katonda, oyo yatagenda kugoba, yatagenda kugeya, yatagenda kwogerako. Haleluya. So then they cry out to the Lord in their trouble, and he brings them out of their distresses. Buli bw'okoowoola Katonda ng'olina embeera gy'olimu, Mukama agikuggyamu. Awulira eddoboozi lye. Bayibuli egamba nti essaala zaffe zituuka gy'ali ng'evvumbe eddungi. Haleluya. So nga tuli mu bizibu, tulina okuyita Katonda waffe n'atuviirayo mu bizibu bye tulimu. Then they are glad because they are quiet. No, 29. He calms the storm so that its waves are still. Hallelujah. There is a troubled sea on which we sail. The sea on which we sail is this world. Ensi ejjudde ebizibu bingi. Buli omu alina ebizibu eby'enjawulo. Omu omwami yamulekawo, omu abaana bamufukidde abaana, omu omwami amufuukidde omwami, omu omukyala amufuukidde omukyala, amaka gonna gonna gatabuse. Hallelujah. That is a troubled sea to someone.
ebizibu bingi. Oli omubaamu operatinga, omulala anoonya mwana, omulala omwami yamwekyangiddeko yawasiza omukyala omulala. So we go through a lot. Hallelujah. The world is full of problems. We encounter a lot of things. There are storms by which we are frequently taken. Naye how do you stand in that storm? Ani akujja mu muyaga ogwo? Tulaba Yesu ng'akaminga omuyaga ogw'e Galilee. If you relate the story. Hallelujah. So gwe bw'oba mu bizibu ebingi, ani gw'okoowoola, obuyambi bw'obujjawa? Bano tulaba nga bali mu buzibu ne bakaabira Katonda era n'akaminga down the storm. No matter what you're going through, no matter what you're facing, God is available. God is by your side to calm your storm. It's a matter of utterance. Okwatula ekyo ky'oyitamu eri Katonda. Hallelujah. Obwesimbu, surrendering. Mugambe Mukama bino binnemye, bino sibisobola. Waliwo embeera ezitwenganga nga tetuzisobola. Waliwo embeera gye twayitamu ennaku ezo n'omwami wange wano, naye nga mbeera nzibu nnyo nnyo nnyo, ng'omuntu ayagala tulemesa premises zino. It was a blow. Ng'ayise eri n'offeringa landlord ssente nnyingi nti batuggyewo wano. Waliwo ekintu nga kikuyitirirako ng'owulira tolina na bw'osobola kihandolinga. Naye I remember telling him that tetulwana ntalo za mubiri. Entalo ezaffe ziba za mwoyo. Tugende ku maviivi gaffe tusabe Katonda. That was I think last week. Mukama agenda tuviirayo. So who do you cry to when you're in time of trouble? Hallelujah. Ne bw'oneebuuza ku b'emikwano oba ku b'eŋŋanda oba ku bakwetoolodde, they may not have solutions. Naye bw'ofukamira n'osaba, Mukama awulira okusaba kwo. Hallelujah. So tulaba ku verse 29, tukyali mu Psalms 107, verse 28 to 31. Tulaba ku 29, he calms the storm so that its waves are still. Then they are glad because they are quiet. Omuyaga ogubadde gutabuse, ennyanja ebadde etabuse, ate kati eri quiet. Hallelujah. That's how God is going to help you overcome all the troubles in your life. Kasita obimukwasa n'osurrendaringa n'okkiriza nti nze bino binnemye, mu maanyi agange sibisobola, Mukama mbikulekedde. Ffe twabimukwasa ku olwo ne tumugamba Mukama tubikulekedde. I remember I was at work, essimu nejja ng'abinnyonnyola. N'aŋŋamba kino kye kituuseewo. Waliwo ayagala okutujja ku premises ze tuliko. Tetunnawezaako na myezi 3, but someone wanted to sweep us away. Yet we are staying here and we have a business on these premises. So buli omu n'awulira nga mutuufu it's a blow. So naawe ali eyo oyinza okuba nga olina ky'oyitamu. Oba oli awo onoonyeza omulimu, owulira oli frustrated, okooye. Naye oyo Katonda bw'omusaba mu kyama, bw'omusarrendaringa n'omugamba Mukama bino binnemye bitwale, he always have solutions. Hallelujah. Tubalabye wano psalmist tumulabye nga yali mu trouble. They were having trouble. Ennyanja etabuse, omuyaga mungi nnyo nnyo, ne bakaabirira Katonda. Waliwo okukaaba okwo kw'olina okukaabirira Katonda ng'okuggyemu amalala, so si kaabirira Katonda eno essimu bw'evuga bw'okebera ku message. No, awo embeera oba tonnagikoowa. Tulaba mu ndagaano enkadde ng'abasajja bwe bafunanga ebizibu, abaweereza ba Katonda baayuzanga engoye zaabwe ne bambala ebibukutu, ne bambala embugo, ne beesiiga evvu nga bakungubaga. Ne Mukama n'alaba nga mu butuufu essaala alina ozziddamu, because they were surrendering everything to him. Bye batasobola nga babimukwasa. Hallelujah. So naawe olina okukoowa embeera gy'olimu, onoonyeza omulimu okooye, olindiridde capital tomulaba. Get tired of that zone where you have been. Obikoowa ogambe Mukama bino mbikulekedde. Oyimuse okukkiriza kwe omugambe kino ogenda kikola Mukama. Have a chat with him. Tubakubiriza okubeera n'ekifo osinkanira Katonda wo. Tulaba nga abayigirizwa ba Katonda ne Yesu yennyini they had the upper room mwe baasisinkanira
nga katonda waabwe bwe baanoonyezanga katonda waabwe funa kakonako gambe wano wenoonyeza katonda. Haleluya. ng'awo wo ogendawo eba one on one talk ne katonda wo akyusa embeera. Bano abaali troubled tulaba nga baakomekereza bali mu thanksgiving. Haleluya. Verse 30 says, then they are glad because they are quiet. So he guides them to their desired haven. After all the troubles, tulabye eryato nga ddyo lya bizibu, ne tulaba si ng'etabuse, omuyaga tugulabye, ezo zonna mbeera ze twaŋŋanga mu bulamu bwaffe obw'omubiri. Naye tulaba at the end of it, there is a promised heaven. Bebe egambye, so he guides them into their desired heaven. Hallelujah. And heaven is a place of safety or refuge. Awo woowulirira n'ogamba, kino Mukama akimpisizaamu. Woowulirira nti oli secure, nga byonna bimukwasizza, ng'akuzeemu, nga everything has come to pass, nga ekyabadde kiringa ekizibu. It's history. For that blow that we got with my husband, after a few days, we got a call from the landlady of this place. N'atwashuwaringa nga ffe ssente ze tusasula mu eno premise bali bazongeddemu kumpi another half of what we pay, nga bamuwa offer nnungi nnyo eya ssente, ng'omuntu yenna naye wandyagadde bano abakuwa entono baveewo, abakuwa ennyingi bayingire. But because we surrendered unto God, twalaba omukono gwa Katonda, twalaba ekisa kya Katonda, ng'omukyala atugamba nti tewali agenda kubajjawo awo, okuggyako mmwe nga mukooyeewo ne muŋŋamba nti kati tuvaawo, ne tugulumiza Katonda. So Mukama ayina ekisa n'okusaasira, ajjudde ekisa n'okusaasira. God is going to fight us the battles that we've never thought tetuyinza okuziwangula. Oyina embeera gy'oyitamu ali yampuliriza. I don't know what you're going through. I don't know what you're going through. But just know God has a better plan. From the ship, the troubled ship, from the troubled sea, from the storm, God is taking you into a haven, a place of safety, a place of refuge. Hallelujah. Amen. So that one says, oh, that men would give thanks to the Lord for his goodness and for his wonderful works to the children of men. Mukama ng'akujje mu lyato ery'ebizibu, ng'akujje ku nnyanja ey'ebizibu, ng'akaamiriza omuyaga gw'obadde oyitamu, entalo zaazirwanye, ebizibu byabirwanye. Hallelujah. Never forget to thank God. It's very powerful to thank God. I was talking to my boss. She's a born again as well. She's my manager at work. Nangamba nti mu church yaabwe bwe baba bawa testimony, you have to go with something in an envelope. Mukama omwebaza n'ensigo, omwebaza ne sacrifice. Hallelujah. Kyansoomozeza kuba nze mu church ezimu, we just give testimonies and thank God, but we don't accompany a seed or money for thanksgiving on the pulpit unto God. So tuyige okwebaza Katonda. Hallelujah. The psalmist encourages us to thank God. Bw'otunuulira ku scripture eno ku ntandikwa yaayo, Psalms 107, it says, oh, give thanks to the Lord for his good, for his mercy endures forever. Let the redeemed of the Lord say so, whom he has redeemed from the hand of the enemy. Hallelujah. Ne wakati awo addamu n'akyogera. So he emphasizes about thanking God. Tulina okwebaza Katonda. Waking up alone is a gift from God. Okuzuukuka nti oli mulamu. Sizoni eno abantu bangi bafudde. Tuli mu kino ekirwadde ekyatulumba ekya corona. Buli lunaku lw'okeera, our city in Pretoria here is so congested. Otambula weekonako oli weekonako ono. People are so reckless, they don't even put their masks on. Naye ekisa kya Katonda kye kitukumyawo ewaka nga tuli balamu, as other people are on ventilators in hospitals. So don't thank God when it's convenient. Thank God for each and every little thing. Okuva obuva ewaka n'ogenda ku dduuka n'okomawo, kikumala okwebaza Katonda. Kuba waliwo afulumye mu nnyumba ye okugenda ewantu,
emmotoka n'emukuba ng'emulumbye na mulumbi nga tabadde na mu kkubo. Hallelujah. So let us learn how to thank God. Nga Mukama amaze otuyisa mu muyaga, ng'amaze otuyisa mu bizibu byonna, ng'amaze okukaminga storm, ng'atututte mu kifo ekya safety and refuge which is a heaven. Twebaze Katonda. Thanking God for our parents. Abamu Mukama atukuumidde bazadde baffe, abamu mukaddiye naye mukyalina ne bazadde bammwe. That is God's grace. His love endures forever. Hallelujah. So tweyiga okwebaza Katonda. Getting food on the table is alone to help you thank God or to push you thank God. Hallelujah. Okufuna weebaka. We were coming from somewhere. Ne tulaba omusajja yeebase ku mwala bwe guti. People are sleeping there. But you're sleeping in your bed. You have a comfortable bed. Enkuba bw'etonnya tekutuukako. Abantu abalala basula mu busiisira. Enkuba ebakuba all through the night. It's now a rainy season here. Naye saasira abantu abo basula ku street. But God has given you shelter over your head. And you can't even bow down and thank God. Let's learn to appreciate God in every little thing. Even utterance. Waliwo abantu abatasobola kusitula lulimi lwabwe kwogera eri Katonda waabwe. Naye gwe Mukama akuwadde olulimi n'okuluyombesa oluyombesa. Haleluya. Essaawa zigendera ddala. Tugenda kusaba. Weesabireko mukwano gwange ali eyo. Yimusa eddoboozi lyo weegayirire. For all the storm you're going through, for all the challenges, our God is faithful. Mukama agenda tuwanguza. Kabaka w'abakabaka tukwebaziza olw'enkya ya leero. Nkwebaziza olwa buli mukazi na buli musajja Mukama ali ku platform kuno Mukama. Bangi beerekereza otulo ayi Katonda wange. Uganda nga ziri ssaawa 7:30 Mukama. Abantu bandibadde beebaze kabaka w'abakabaka. Naye beewaddeyo bakulindiridde ayi Mukama, bakunoonya kabaka w'abakabaka. Tuyimusa ensonga zaffe mu maaso go ayi Katonda wange. Nyimusa buli ssekinnoomu ali ku mukutu guno Mukama. Bw'alaba mu kyama ayi Katonda wange. Kebera mu mitima gyabwe ayi kabaka w'abakabaka. Buli omu omuwenga omutima gwe bwe guyayaana ayi Katonda wange. Tukugulumiza tukusinza Mukama. Tukuyimusa kuba oli wa kitiibwa. Tukuyimusa kuba oli w'amaanyi. You're such an amazing God, O King of Glory. For we can't compare you to anything in this world, O King of Kings. Tewali gwe tuyinza kugeraageranyako Mukama. Bakabaka obasinga, abasawo obasinga, bapilots obasinga. Mukama abakulembeze obasinga mukwano gwaffe. Tewali akwenkana kabaka w'abakabaka. Osukkulumye ayi Katonda waffe. Teri alinga gwe, teri ayinza nakufaananga mukwano gwaffe. W'otuula teri atuulawo Mukama. Ekitiibwa kyo tekiyinza kugabanyizibwako muntu mulala yenna, kubanga osukkulumye. Tukusinza enkya ya leero Mukama. Tukuyimusa waggulu nga tugamba oli mukulu, nga tugamba osaanidde, tugamba oli kitiibwa kya kkanisa Mukama. Teri akwenkana, teri akusinga kabaka w'abakabaka. Wamanye ekkubo ly'omusota ku lwazi Bayibuli nga bw'egambye Mukama. Mu Proverbs 30:19 omanye ekkubo ly'omusota ku lwazi, omanye ekkubo ly'empungu mu bire Mukama. Omanye ayi kabaka w'abakabaka ekkubo ly'eryato ku nnyanja mukwano gwaffe. Teri akwenkana Mukama. Bw'omanyi ekkubo embuyaga lyefuuweza ayi Katonda wange. Tukugulumiza kuba osukkulumye Mukama. Amaanyi go mangi nnyo tegasambika mukwano gwaffe. Otwagadde Mukama. Otukuumye mukwano gwaffe. Otugabiridde ebyokulya n'ebyokunywa. Okuumye famirizi zaffe. Okuumye abaana baffe Mukama. Okuumye emirimu gyaffe kabaka w'abakabaka. Otugabiridde. Otuwadde ew'okusula Mukama. Tunaakuwa kifa abaana b'abantu mukwano gwaffe. Okuggyako okusarendaringa gy'oli nga tugamba Mukama. Tusonyiwe olw'okubuusabuusa mukwano gwaffe. You've been good to us, O King of Glory. Your mercies endures forever, O King of Kings. Naye era ne tukubuusabuusa Mukama. Olw'embeera ezo ezitukuba mukwano gwaffe mu lugendo. Tusonyiwe mukwano gwange. Bonna we tusobeza tusonyiwe. Naye tonda ku lwa buli mukazi na buli musajja asaba nange enkya ya leero nga ngamba Mukama tusonyiwe. Bonna we tukubuusabuusirizza. Bonna okukkiriza kwaffe we kukubiddwa Mukama. Tusonyiwe otuzze buggya ayi Katonda wange. Renew our hearts, O King of Glory. Take away the stony hearts, O King of Kings, and give us humble hearts. Give us soft hearts, Mukama. Hearts that will know you.
hearts that will trust in you, hearts that will humble before you, O King of glory. Tusaasire obutali butuukirivu Mukama, twonoonye mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola, mu ntambula zaffe, mu birowoozo. Tusaasire mukwano gwaffe, tunaaze otutukuze n'omusaayi gwo. Bwe nsabidde buli mukazi na buli musajja Mukama, nti tusaasire abeera obulamu ennaku zonna, totuggyaako omwoyo w'omutukuvu Mukama, naye tukuumire mu kwagala kwayinza ebintu byonna. Tutambule nga bw'oyagala Mukama, tujja maaso g'abeera omulamu nga tuwaayo buli challenges zonna Mukama. Tuli mu maato ayi Katonda waffe ag'ebizibu, tuli mu maato ag'amabanja Mukama, tuli mu maato Mukama ag'endwadde. Tusaba otusisinkane Kabaka wa bakabaka. Nsabidde buli mukazi na buli musajja ali ku pulatifomu eno mukwano gwange, buli omu tunula munda mu mutima gwe Mukama, okolenga okwagala kwe bwe kuli. Buli omu kyayaayaanira ayi Katonda wange, abaagala school fees z'abaana baddireyo, abaagala obufumbo baviireyo Mukama, abanoonya emirimu obanguyizeeko ayi Katonda wange, gwe ntandikwa era gwe nkomerero. Feeza ne zaabu byonna bibyo ayi Kabaka wa bakabaka. Kyenva nsaba oviireyo buli mukazi na buli musajja. Waliwo ali wano ng'anoonya luzaalo Mukama, nkusaba oggulewo nabaana zaabwe Mukama, nga bwe waggulawo eya Hana Kabaka wa bakabaka, nga bwe wayamba ayi Katonda wange Hana n'omuwa ezzadde mukwano gwange. Bwe mba nsaba ayi Katonda wange, n'oyo ali eyo nga mwana gw'ayaayaanira Mukama omumuwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo anoonya kapito, nkwegayiridde muviireyo, mugabirire ayi Katonda wange, muviireyo ayi Kabaka wa bakabaka. Wagamba olituwa omukisa mu bibuga ne mu byalo. Kyenva nsaba ayi Katonda wange, oviireyo buli yenna alina bizinensi naye ng'abadde alaba ng'etakyatambula Mukama, obagabirire ayi Kabaka wa bakabaka. Buli yenna alina bizinensi ey'ekika kyonna Mukama, buli kyonna ky'atunda Mukama, tema ekkubo ery'akatale, leeta bakasitoma ababe ayi Katonda wange, in the mighty name of Jesus. Otugamba Mukama mu Deuteronomy 28:13 that we will be heads and not tails. So tugaana okuba emikira enkya ya leero, tugaana okusemba mu bizinensi zaffe enkya ya leero, tugaana okusemba ku mirimu gyaffe Mukama. We call upon promotions at our places of work in the mighty name of Jesus. Mukama, eri buli mukazi na buli musajja ng'abadde loyo ku mulimu gwe Mukama, for all these years, O King of glory, but without an increment in salary, without a promotion, O King of glory, tusaba omukono gwo ogw'amaanyi Mukama, we intervening nga contracts ziggwako Mukama, leka contracts empya ziri renewable ayi Kabaka wa bakabaka, zijje ne increments Mukama, zijje ne promotions, zijje ne benefits. Ekyo nkisabidde buli mukazi na buli musajja ng'ali ku platform eno Mukama, atulaba n'atatulaba, anaatuwuliriza after naye ng'akozesebwa mukwano gwange. Ekyo nkimusabidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Mwana Katonda omulamu. Mukama, waliwo abamu nga bali heart broken, nga baazudde nga basajja baabwe babadde bakitinga, balina n'abaana wabweru ayi Katonda wange. Ebiwundu eby'omutima gw'obinyiga Mukama, obubalagaze gw'obujjawo ayi Katonda wange. Kyenva nsabira buli mukazi na buli musajja, omunyige emitima ayi Katonda wange, oggyewo ebiwundu ku mitima gyabwe Kabaka wa bakabaka. Nkwegayiridde sisinkana amaka gaabwe, sisinkana obulamu bwabwe Mukama. Tussazaamu buli myoyo gyonna egya divorce mu families ayi Kabaka wa bakabaka, in the mighty name of Jesus. Bayibuli tugambe mu Ephesians 5:25 nti abaami mwagale bakyala bammwe nga Yesu Kristo bwe yayagala ekkanisa era ne yeewaayo olw'okubeera mmwe. Mukama, leka abaami baagale abakyala baabwe, leka abakyala baagale abaami baabwe. Tussazaamu buli any sorts of immorality in families in the mighty name of Jesus. Tussazaamu omwoyo ogw'obwenzi, omwoyo ogw'okuyomba, omwoyo ogw'entalo Mukama mu maka, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuteeka stop ku divorces Mukama mu maka g'abakkiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusazaamu remarriages ayi Kabaka wa bakabaka eza buli kika. We call upon your intervention, O King of glory. Tuyita omukono gwo ogw'amaanyi Mukama, gukwate ku families zaffe Mukama, zirwanirire ayi Kabaka wa bakabaka. Lwanirira amaka gaffe Mukama, lwanirira abaana baffe Mukama, abaana batabusetabuse Mukama olw'abazadde baffe bwabwe okwawukana, olw'entalo ezigenda mu maaso Mukama. Tusazaamu domestic violences mu maka, tusazaamu abuses eza buli kika mu maka ayi Kabaka wa bakabaka. Amaka gafuuse battlegrounds, O King of glory. Abasajja bayomba, abakyala bayomba, okulwana, okukuba, okwetema, okwetta Mukama, ebyo byonna tubiteekako ekkomo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Mwana Katonda omulamu.
Mukama lwanirira amaka gaffe. Mukama yamba abaana baffe bakule nga bakumanyi Mukama, bakule nga bakutya Ayi Katonda waffe, bakulire mu makubo ago g'oyagala Mukama, bakule nga bakutegeera nga bakuweereza Ayi Katonda wange. Tunnyika famirize zaffe mu ndagaano y'omusaayi gwo mukwano gwange. Sisinkana amaka gaffe Mukama, sisinkana buli ssekinnoomu akaaba mukwano gwange, basangula amazigo banyige emitima kabaka w'abakabaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sigenda kwerabira kusabira ggwanga lyange Uganda Mukama, n'amawanga gonna amalala agagenda free elections Mukama. Tuli mu period ya elections kabaka w'abakabaka, naye tusabira eggwanga Uganda Mukama. Emivuyo mingi mu ggwanga lyaffe Katonda wange, naye ekituufu gw'okimanyi Ayi Katonda waffe. Tusaba abakulembeze abava gy'oli mukwano gwange, tusaba abakulembeze abanaatutwala mu maaso, tusaba abakulembeze abava gy'oli abanaaleeta enkulaakulanya Mukama. So saaba ab'emirulu Mukama abaagala okulyamu ebyabwe, naye tusaba abakulembeze okuva gy'oli Mukama. Bayibuli egamba nti abakulembeze abalungi bava gy'oli kabaka w'abakabaka. Tusiiringa ensi yaffe n'omusaayi gwo Mukama, tusazaamu entalo eza buli kika mukwano gwaffe, tusazaamu n'ekiwuka ekyo ekya coronavirus Mukama ekisensera eggwanga lyaffe n'amawanga amalala gonna mukwano gwaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tukwebaza kuba oli mulungi, tukwebaza kuba oli wa kisa. Siyinza kumaliriza nga sisabidde ekkanisa mukwano gwange. Tusaba Ayi kabaka w'abakabaka oyitabiringe mu kkanisa. Tereeza amakanisa gaffe Mukama, tusabidde abasumba b'obuweereza bonna mukwano gwange. Tusabira Sons of Thunder n'abaweereza baayo, yongera obbanyweza Ayi Katonda wange, obanywereze ku mazima g'ekigambo kyo. Tusabira UCC Ayi Katonda wange, tusabira Victory Church nga point of contact Mukama kwezo zenmenye nga zikiikirira obuweereza obulala bwonna mukwano gwange obuli ku mazima go Mukama, obuli ku kigambo kyo Ayi Katonda wange, obukyanyweredde ku mazima tububikka n'omusaayi gwo. Yongera obbagabirira Mukama, yongera okuuma famirizi zaabwe, yongera okuuma abaana baabwe Mukama, ne congregations zaabwe ozikuume, obawe omukisa ogutaliiko buyinike in the mighty name of Jesus. Tukwebaza Mukama kuba oli mulungi. Eri babisisters baffe ab'ekyayina nga bukya Mukama, balungamye mu bukyonna Ayi Katonda wange, bw'oba obakulembera nabo banaafolowinga mukwano gwange. Tukukwasa weekend Mukama, tukukwasa programs zonna ezirimu, bw'oba okutukulembera omwoyo wa Mukama naffe tunaagoberera. Eriffe abagenda okwebaka Mukama, tusaba ebirooto ebiva ku Namulondo yo, tusaba obukuumi bwo Ayi Katonda wange eri emikono gy'omubi mukwano gwange mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebikka n'endagaano y'omusaayi gwo, twebikka n'olukomero olw'omuliro. Nsabidde buli yenna abadde asaba naffe Mukama, sanyusa emmeeme ye Mukama, muwe ekyamagero ekibalukirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Banaakuweera obujulizi, banaasiga ensigo, banaakuwa ekitiibwa Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye, amiina. Twebaza Katonda olw'akawungeezi olw'enkya ya leero. Twebaza yenna abaddeko asaba wamu naffe. Mukama abatuweere nnyo omukisa, Mukama abatwagalire. Have a blessed day for those who are starting the day. Abagenda okwebaka Mukama abakuume ababikke n'omusaayi gwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwo Ayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'ennyanda zaffe emirembe egitaggwaawo. Amiina. Tusigadde Sons of Thunder International. Temutusubwa enkya mu puroguramu yaffe eya Serving the Word of God at 6:30 South African time, 7:30 in Uganda, and 6:30 in China. God bless you so much. Mubeere bulungi.